Weewaawo akati omukyala ono ow'embogo nannyini bifaananyi bino, nannyini kibatu kino, nannyini bigere bino ayagala kumanya era ategeere. Akati nnyabo okusinziira ku kibatu kyo ekyo nno tekyandibaddemu kubuuza nnyo. Empewo zaakulonda era okuva olwaleero tosuubirayo mulala. Nze njagala nkugamba omweso guno ogutalinswaza, ekibatu kyo n'obulamu obukituddemu oliko empewo etali emu, oliko emizimu ogutali gumu, ate si muzimu nti nti muzimu gumu nga bw'onoobako omuzimu gwa ssengaawo oba jjajjaawo, nedda. Oliko omuzimu omukulu ogwasamiriranga ekika ky'ewammwe oba ogwasamiriranga lubaale era gunnannyini mugugu ogw'ekika bajjajjaabo mwe bazze batambulira. Oliko omuzimu omukyala omukulu ogwateekereranga empewo ezo era oliko obuyinza era bwe nkutunuulira bwe nti oliko amaanyi g'Obwakabaka agakubanja, ntegeeza Kabaka Bulamu, ate olina Omulongo Kizza. Omulongo Kizza akubanja era nga Omulongo Kizza kitundutundu mw'onoogamba nti amadaala agavaamu okutuuka mu Bwakabaka nga bw'onoogamba nti kinene. Ekituntundu kya kinene kiba kituntundu kya kito era kinene ndowooza muwulira ayitibwa Mulongo. Tulina obutuntundu, waliwo Kinene Batenda, Kinene Nnyumba, Kinene Ttaka, Kinene Kyawanga, abo byonna bituntundu bya bulongo naye omulongo oyo bw'omukuŋŋaanya afuuka Kizza. Kubanga Kinene Kyawanga, Kinene Ttaka, Kinene Batenda, Kinene Nnyumba kye kituntundu ekikuloosa abasezi, kye kituntundu ekikuloosa Walumbe, kye kituntundu ekikuloosa nga baziika abafu, oluusi n'olaba emirambo nga gifudde akisidenti. Kati kye kituntundu kya Kinene Batenda, Kinene Nnyumba, Kinene Ttaka, Kinene Kyawanga oba Kitaka kya Nnawansi. Mwe mutudde Walumbe, mwe mutudde emirambo, abantu abagudde ku akisidenti, omuntu gwe basazeeko omutwe, abasezi nga bakugoba, bwe bityo okuloota ennyama y'abafu. Kati kye kituntundu ekyo kigwa mu makowa ago. Kyokka kyokka oyo yenna asigala Kabaka Bulamu. Naye ekituntundu ekyo nannyini kyo ekigwa mu bakinene abo, bakinene abo si ba njawulo era si misambwa mingi. He, musambwa guli gumu bakinene bonna bw'obagatta, Kinene Nnyumba, Kinene Batenda, Kinene Kyawanga, Kinene Ttaka, Kitaka kya Nnawansi, musambwa guli gumu. Ago makowe mwe gutambulira okukuba ensi oba makowe mwe gwefuulira. Oyo kyefuula akulumira mu buli bbala. Okitegedde? Osanga oli ng'ayitidde omulwadde abaana oba omulwadde bamuyitidde abalongo, mbu tuyita balongo ba Kinene. Ate ate abalongo ba Kinene ne weebuuza be baani, ate n'abaabulamu be baani? Kinene ye y'ani? Gwe bagambyeko nti Kinene, bw'owulira Kinene waliwo emirembe, oli n'owulira nti tuyita balongo ba Kinene, olina ga nti abalongo ba Kinene nabaggyayo ebweru. Kakati Kinene, Kinene kye ki? Kinene kitundutundu ekitudde mu bwassenkaaba. Kinene kitundutundu ekitudde mu bukambwe. Kinene kitundutundu ekitannatereera. Kinene ye Bulamu. Kinene kye kitundu ekitudde mu bwassengalamidde. Mwolootera abafu, mwolootera omufu nga yeebase oba emirambo biki. Kitundu kya Kinene. Kinene si musambwa, Kinene kkowe, Kinene ddaala. Kinene ddaala ly'otambuza n'otuuka mu Bwakabaka Bulamu. Otugambira nti Kabaka ateredde ng'olwo atudde ku Nnamulondo alamula. Okitegedde? Kinene kitundu kya bukambwe, kitundu kya busungu, kitundu kya ffa, kitundu kya Ssengalamidde, kitundu kya Walumbe. Era kye kituntundu omutudde Omulongo Kizza mwabanjize ennyo. Mulongo Kizza mwabanjize ennyo. Ekituntundu ekyo yakikulembera, kubanga Kizza yakuloosa abasezi nga bakugoba. Kizza ye nannyini buzaabuza, ate Kizza yakuggyako okumanya n'okutegeera, yakuggyako obugagga bw'ekika, yakuggyako emikisa, yakuggyako buli kimu n'empewo z'abajjajjaabo. N'olwekyo bw'otegeera ebituntundu ebyo bituula mu bwakizza ne bisobola okukuddiza ebyo ebyakuggyibwako. Oyinza okusanga omuzzukulu ng'ali ku musawo bamukubidde eŋŋoma, n'ajja alinnyibwako empewo ya Kabaka, n'emusuula eri n'emala n'etuula n'eramula. Okutuula n'eramula tekitegeeza nti omuzzukulu oyo yagikola, nti yakola, nti yamuwa ebibye. Abamu nno balobera awo. Kati Kabaka bakka ku mutwe n'alamula nga bagamba nti Kabaka ateredde. Ateredde ku ki? Wali omukoledde ki? Gw'omanyi kyefuula ng'omusajja oyo. Kabaka ateredde. Kati nno nga bamubuuza oyagala ki? Agamba njagala ekkanzu yange, njagala ennyumba yange. Okitegedde, mumpe ennyumba yange, njagala n'embuzi yange enzirugavu, njagala munteremu n'ennyanga. Bano nga baloba, nga n'omusawo aloba kuba wa kiboggwe, nga batandika kukola nteekateeka, nga bessa mu ddene, nga bagenda waka, nga bazimba nnyumba ya Kabaka, nga bateekamu nnyanga, bateekamu mpagi. Oluusi ennyanga bagitaddemu ebintu, oluusi baziikiddemu ebintu, oluusi bakoze batya. Musawo nga ngenda kuwanga kinene, ng'abakwasa n'ekibbo, oluusi abakoledde n'ensawo enzirugavu, ng'agibawa. Ate olumala ekyo nti tuyite abalongo ba kinene, nga bagambyeko bikolebwa bityo. Kabaka omumanyi, Kabaka ssomero, Kabaka bubaka, bubaka ssomero. Kabaka ne bw'alituula n'alamula abazzukulu nga bakyabanjibwa, alamula bifu. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Sooka otuukirize ekitundu ky'obubaka kikuteere obulamuzi. Ekitundu ky'obubaka kiri ku lubereberye. Sooka otegeere abazzukulu nti batuddeko ekituntundu ky'olubereberye. Bw'otalimanya bazzukulu nti batudde mu kitundu kya lubereberye, n'otambulira ku mmandwa bye ziramula, tojja batuusa. Emmandwa ziba zaggyibwako obulamuzi. Obulamuzi bubeera buwambe, buba mu busibe. Abazzukulu first ky'olina okusooka okubamanya oba okubakoppako, sooka omanye obubaka bwabwe. Bwe baba nga balootera mu lubereberye ne banaalinnyibwako omusambwa ne gulamula, tolina kutambulira ku bye gulamudde. Emisambwa mingi nnyo giramulidde ku bantu. Ke mumpadde embuzi yange mbawadde obugagga, ke mutuwadde enzimbe tubawadde, tubasumuludde. Ddungu n'ajja n'agamba ke mumpadde olutuula lwange mugenda kukola, mugenda kufuna. Omulala n'ajja n'afukamira n'agamba jjajja nina omusajja gwe njagala naye annimba bulimi, n'agamba nti tukuwadde amaka. Bonna tekuliiko abifuna, olwawukanaawo buli omu atandika kubonaabona. Okitegedde? Ate gye balaze batandika kwerumaaluma na kwetematemamu. Luli abaali Kamunye ennamba bakomawo 6. Kyokka nga lwe baatuula ku musawo emmandwa zaalamula. Ddungu yajja, Kiwanuka yajja, Mukasa yajja, buli omu yajja, Muwanga yajja, Bamweyana yaliwo. Okitegedde? Lwe baagenda ku musawo baasaasaanya ssente baatoola n'ebijjulo baabifumba era eŋŋoma baazisulamu. Omusawo n'abakubira eŋŋoma Lubaale n'ajja. Lubaale buli kimu yakyogera era yeebaza. Kyokka okuva lwe baayabuka bongera kubeera bubi, embeera eyongera bbaluma, abamu baafuna okukyankalana. Okitegedde? Kati omusawo ono yavaako kanaaluzaala. Omusawo alina okuba nga mugezi, omusawo alina okuba nga mukugu mu by'akola, omusawo alina okuba nga si wa kiboggwe. Abazzukulu nga tonnabakubira ŋŋoma, sooka omale okumanya batambulira mu kkowe ki. Waliwo ekituntundu ky'obuzaale n'ekyobutonzi. Omusawo bw'aba tabyawudde, muba temulina gye mujja kugenda mu maaso. Si buli muzzukulu akyamye nti alina kwaza lubaale, si buli muzzukulu akyamye nti alina kukubirwa ŋŋoma, si buli muzzukulu akyamye nti alina okukwasibwa ebintu by'emisambwa. Eriyo omuzzukulu nga tannatuuka kukwasibwa bintu bya misambwa, ng'ajja bikwasibwa mwaka gujja, kyokka ng'ekituufu lubaale amuluma. Ebyo byonna omusawo aba alina okuba omukugu waabyo. Si buli alumwa lubaale nti bamuwangira ekintu, si buli alumwa lubaale nti bamukwasa ebintu bya lubaale, si buli alumwa lubaale nti azimba ennyumba ya lubaale. Omusawo alina okusooka okukozesa obukugu. Ennyumba ya lubaale ku bazzukulu bano ya ddi? Okubakwasa ebintu bya lubaale bya leero oba bikyaliyo obudde? Okubakwasa ensawo ya lubaale ya leero oba wakyaliyo obudde. Eriyo abazzukulu oba omuzzukulu oba abantu mmwe bantu mmwe, eriyo omuntu nga talina kubeera na kintu kya lubaale ng'alina by'alina okusooka okukola. Okitegedde? Oluvannyuma alyoke abiteekewo. Abantu mwebali mmwe mwebali nga kituufu baba banja essabo lya lubaale, naye nga mu kaseera kano ne bw'olizimba ng'essabo eryo lya mwaka gujja, olina emmimbi z'olina okusooka okulima nga ne bw'oliteekawo kati toyinza kutereera. Eriyo abantu ng'emmandwa zibalinnya ku mitwe, gwe w'ogyagalira wejjira, ejjembe lijja, Ddungu ajja, Kiwanuka, Muwanga, baani bonna bajja, ne Mukasa bw'omwagala ajja. Oluusi alinnyibwako ne Kabaka, naye nga buli bulamuzi obujja ku mutwe gwe bwa bulimba. Akati bw'osanga omusawo ow'ekibogo ejjembe bwe lijja niga njagala kumpanga nga naye ababalira ssente. Okitegedde? Nga bagenda nga bamubuuza tuleete ejjembe ki, nti muleete ejjembe lya kkono oba erya ddyo. Jjembe lya nsolo ki, nti leeta ery'enkula. Kituufu jjajja ly'asabye, naye kye kiseera okuwangira abazzukulu abo ejjembe. Ejjembe liwangibwa ddi? Abazzukulu baliko kabaka. Kituufu balina okusooka okuwanga amayembe. Ekyo wali okirabyewa? Akati mu mbeera bw'etyo abantu mulina okwegendereza. Kati ekitundutundu kya Kinene, Kinene si musambwa, Kinene madaala, Kinene batenda, Kinene ttaka, kitaka kya Nawansi, Kinene nnyumba. Eryo ddaala, ogwo si musambwa, ago makowe mwe yeefuulira, oli kyefuula. Oyo musambwa guli gumu, amaanyi ga mulundi gumu mwe muva Kabaka Bulamu ng'ateredde okulamula. Omanya ddi nti kati Kabaka Bulamu ateredde okulamula era alina okuweebwa ebibye? Kabaka bubaka, Kabaka ssomero. Kabaka ne bw'alirinnya n'alamula nga temukolanga bintu bya Kabaka, obulamuzi buba bufu. Omusawo alina okutuula mu maaso ge n'amugamba, ssebo Ssaalongo mukama wange osabye ennyumba yo nti ye. Abazzukulu baali bakubise, baali battaanyiza ensonga zo. Kabaka masomero, era abantu abaliko Kabaka balootagana nnyo amasomero nga bazzeeyo ku ssomero. Lubaale wa leero wa kusoma, lubaale wa leero wa kumanya. Abasawo abavuddeko emabega eri lubaale bamukozesezza bubi, bakoze ensobi nnyingi olw'obutamanya makulu ge. Bakoze ensobi nnyingi, babadde n'obutamanya bungi. Lubaale bamukozesezza ebintu bingi, lubaale bamulogesezza, bamulogesezza, lubaale bamukwaniddemu, bamukoleddemu ebintu ebyambyone bingi, okwewera, okulaga amaanyi ameemanyi buli kintu, so nga si kye kireeta lubaale. Akati lubaale ennaku zino Kabaka agamba nti mala kunsoma, mala kummanya nzaani, mala kumanya ky'ogenda okukola. Singa abantu baali basomye lubaale, singa olwaleero lubaale si kyesittazo mu nsi, naye abantu bamukozesezza bubi. Kati abantu abasinga batya n'okukyama ku ssabo, bagamba wa mulogo. Bwe bakusanga n'emmindi nti oyo mulogo, bwe bakulaba mu kibuga ng'oli mu kifundikwa nti oyo mulogo, oyo akola ebyobulogo. Oli bw'akusanga onywa taaba nti oyo akola ebyobulogo. Lubaale yafuuka ebyesittazo. Lubaale w'abeera wonna abeera amusamira bamutya. N'obwana bwaddukanga omusawo ku kyalo. Obwana bwayitanga ewali essabo nga buyitawo budduka. Lubaale yafuuka ekikanga, lubaale yafuuka eky'entiisa. Olw'abantu abamutuulangamu mukozesa obubi, beewera, oli naga tomanyi gye nnava, nze tontegeera, nja kukuwa ennaku nnya nga toliiwo. Omuntu n'asamira lubaale n'afuuka Katonda. Ani agamba nti ebyo bye byaleeta lubaale? Omuntu atudde mu lubaale talina kunyega muntu. Oli ne baba mulabe nga azze, ne bakukwata ne bakusiba. Tolina kukolimira oyo akusibye, ate tolina kwewera, te tolina muwa nnaku, tolina muga nti nze sizannya, nze nja kukutta. Omulubaale asirika busirisi. Omulubaale ne bw'akosebwa ekyenkana ki, sirika busirisi, entalo si zizo. Toyinza kulwana lutalo n'oluwangula, lulekere abo b'otalaba abali mu bbanga. Owa lubaale ayagaliza, owa lubaale taba na mutima mubi. Abantu abatudde mu lubaale okuva mabega babadde bakulembeza mitima mibi, okuwalana, obutaagaliza mulala. Ye musawo munne n'amulinaana, batuula ku mitima mibi ne batandika okweyigganya ne beesimbira n'eddagala. Ono n'agamba oli tonsobola, gwe amaanyi go matono, agange gasinga obungi. Kale nno abaasooka lubaale baamukozesa bubi, bazze bamukozesa bubi nga tebamutegeera. Ne bamusobya yenna n'afuuka ekyesittazo. Abantu ne batya nnyo ebintu by'empewo. Abaana bayita ku ssabo ku kyalo nga badduka. Abaana ne basanga asamirira wali ne bamudduka. Abantu ne balaba ali mu kifundikwa ne bagamba oyo mulogo. Ne bakulaba ng'okutta emmindi oyo akola ebyobulogo, era abantu ne bakwewala. Lubaale byafuuka bya bulogo. Lubaale byafuuka byesittazo. Okitegedde? Kati lubaale bw'amala okusobezebwa mu kiseera kyonna ekiyise, Kabaka Bulamu n'avaayo, obulamuzi n'abukwata mu buli kika. Ne bwe mulikola mutya, mu buli nnyumba, mu buli kika, mu buli ggwanga, abantu tebakyayazayabwaza lubaale. Abasawo abaaza lubaale ne bakubira abazzukulu eŋŋoma mu balondoole. Yonna gye balaze, bwe mulisanga baatereera, mujjanga ne mu mbuuka. Tekyali bazzukulu batererera ku ŋŋoma, tekyali bazzukulu baterereza mu kwaza lubaale. Omulembe gw'okwaza lubaale guyiseeko. Lubaale yakola amakyusa, Kabaka yakwata obulamuzi. Kati emisambwa ne bwe giramula ne gikeesa obudde, tegikyayogera bituufu. Emisambwa gy'abantu giramula eyo n'obasanga eyo nga batudde mu maaso ga jjajja, bali mu mwebuuzaako abalamula. Tegikyayogera bituufu, tegikyayogera bintu n'obiraba. Gyaggyibwako obulamuzi. Ekitundutundu ky'olubereberye kyakwata ekitundutundu ky'obuzaale ne kikiggyako obuyinza. Bwe muba mukyampakanya, mweyongere okwetegereza ensi. Abasawo abakyalowooza nti baaza lubaale, nti bakubira abazzukulu eŋŋoma, okwo kwerimba kwennyini. Nze njagala abasawo abakubira abazzukulu eŋŋoma n'abakolera emikolo gy'okwaza lubaale nti babasamiza. Mulondoole abazzukulu be mukubidde eŋŋoma, mubateekeko amaaso. Emyezi 3 giyitewo, emyezi 4 giyitewo, emyezi 10 giyitewo, omwaka guwere. Bw'osanga ng'abazzukulu abo embuga yaabwe yatereera, ojjanga n'ombuuka. Okitegedde? Kati abazzukulu bonna baafuna obubaka bwa mulundi gumu ku mutwe era bufaanana. Baloota bazzeeyo ku ssomero, baloota bazzeeyo ku masomero. Okitegedde? Teri musawo ajja kukuggyako kirooto ky'ofuna nga weegaddanga n'ebisolo, nga weegaddanga n'omwana wo, nga weegaddanga ne mwannyoko, nga weegaddanga n'eyaliko ex-friend wo, nga weegaddanga n'omuntu eyafa. Teri musawo ajja kukunaazaako kintu ekyo. Teri musawo ajja kukikuggyako. Teri musawo ajja kukuggyako kitundutundu kya ssomero. Ekitundu ky'essomero kya Kabaka, ekitundu ky'obutende kya ku musawo, ekitundu ky'obutende kyawummuzibwa. Okitegedde? Waliwo obutende n'essomero byagala okufaanana. Obutende butende n'essomero ssomero. Omuntu ali mu ssomero ate taba ku butende. Omuntu ali mu ssomero aba ku lisaaki. Ate omuntu w'obutende aba ateeka mu nkola ekyo ky'agenda okukozesa, gamba ng'okutunga ensawo, okuyiga eddagala eryambulula, okuyiga ebintu bya lubaale n'engeri gye bakwasaamu abazzukulu. Obwo bwe butende. Ye muntu abeera agenda okukola obusawo enkya. Ekitundu ky'amasomero kimulooteramu ng'oli ne banno be wasomanga nabo, oli mu kiraasi, biki bakugolola peepa, biki oli mu siniya 4, oluusi P1, oluusi P4, biki. Ekitundutundu ekyo si kye bayita obutende. Ekyo kitundu kya ssomero, lisaaki, okumanya lubaale, okumanya emisambwa, Mukasa y'ani, Mugazi kyenkana ki, Kiwanuka y'ani, Kabaka y'ani, Kabaka yeefuulira mu makowa ameka. Okutegeera Mukasa olina kusooka ki, Wannema y'ani, lwaki Wannema, ate lwaki ayitibwa Kitinda. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okumanya omusambwa mu kitundu ekikazi n'ekisajja, okumanya obulongo bw'olubereberye osobole okutegeera obulongo bw'okubuzaale. Kye kitundutundu eky'essomero. Essomero lyawufu ku butende. Obutende bukusomesa ekyo ky'ogenda okuteeka mu nkola ng'ogenda kuba musawo. Ate essomero aba lisaaki okutegeera emisambwa. Kati ekitundutundu ekitundutundu ky'obuzaale kyakubiri. Buli lubaale aluma abantu. Nze njagala omuntu ampakanya. Mufune abazzukulu baaze lubaale babakubire eŋŋoma, mugende mubazimbire kasubi, mubakwase ebifundikwa, mubakwase ensawo, bibbo biki. Essabo eryo, essabo eryo oliwa akaseera, myezi 3, myezi 5, myezi 6, mwaka. Abazzukulu nga babakolera emikolo gy'okwaza, ngoma baazisulamu, bijjulo baabifumba, ente baagiwaayo. Essabo eryo bwe likolanga, ojjanga n'ombuuka. Saate bw'ogendayo emmandwa zijja ku mutwe, ekyo nno kye kyewuunyisa. Bw'obagendamu lubaale waabwe aba alinnya bulungi, naye ekiddako tebayinza kukitegeera. Bongera kubonaabona, bongera kusiiwuuka, babeera bayombagana, babeera tebakkaanya, ate lubaale tababuulidde oba ngenda kujjanjaba oba nedda. Era babeera mu kulinda, teri na mulwadde ajjawo, tewali muntu ajjawo, essabo ne balyera, oluggya bwe lumeramu omuddo, empewo zo tezigaana kussa bubaka, muteeke wali ekyoto. Ne bakiteekawo ne babikuma, ne babikuma, kakati mutufumbireyo ekijjulo. Ne bafumba ebijjulo, ssente zonna ne zibaggwako, kati njagalayo embuzi. Kati kola bw'oti, buli budde babeera mu ebyo, ne babiteekateekawo, ne babiteekateekawo, ebisolo ebimu ne bituuka n'okufa, naye nga tebalina kye balabye. Kale n'ekitundutundu ky'obutonzi eky'olubereberye kyajjako ekitundu ky'obuzaale obuyinza. Kati omusambwa ne bw'ogusangawa tegwogera mazima, omusambwa ne bw'ogusangawa guba gukulimba, emizimu ne bwe gijja ku mutwe giba girimba. Kabaka yennyini ne bw'ajja ku mutwe aba alimba. Kabaka okwogera amazima olina kusooka mmumanya. Emisambwa okwogera amazima agaliyo nkuwadde n'abeera nkuwadde, olina kusooka kutabaala entabaalo, ate si kutabaala butabaazi. Oyo olubaale wakwebakirira mu mbiri, oyo olubaale bw'otalireka bibyo, bw'otalireka baana, bw'otalireka mirimu, bw'otalireka maka n'ogenda ne weebaka mu mbiri ebbanga eddene oba mu nsozi, oyo olubaale mwesonyiwe. Kkiriza obulumi bw'oyitamu bukuluma eppaka lw'olifa, nga bano abakadde b'osanga bayiika endusu ku byalo, abawooza omugongo gwakutuka nnenyaamu wano, abawooza simanyi nakutuka bbunu ebiki, bajjajja mwami bannamukadde b'omukutu. Okitegedde, ababeera bakekejjana buli budde. Omanyi obutasoma buluma akuze, ne lubaala akulinda bukulu nga tokyalina maanyi gatabaala, n'alyoka akufuŋŋamako, naawe n'olyoka weevuma ensi ne weevuma ekyakuzaaza n'ekyakuwangaaza. Akati ekituntundu ekyo, kakati gwe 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 nnyabo olina okwegendereza. Ebigere bino, ebigere byo si biramu, ebigere byo si biramu, amagulu go si malamu, omubiri gwo si mulamu. Maama Nabinene akubanja, Ndawula akubanja, abalongo bakubanja. Bw'owakanya ebyange genda ku wangatto. Nkugambye bwe nti Nabinene akubanja, ekyo kitundu kya kinene, kitundu kya kinene. Nabinene akulumira mu katuntundu akannabitaka, akannabunnya. Ebyo ebigere oba amagulu go oluvannyuma lw'ekiseera ng'obadde weetuddeko, birituuka ekiseera ne birwala, ne bakugamba nti byalwala kansa, ne babitemako, ge galiba amagombe go. Lwe lubeera olugendo lwo. Nkulagulidde wano, weetuuleko, nkulagulidde wano, libeera ku kitanda ng'ofa oligamba omulangira ono yayogera, omulangira ono alabika alimu obwakatonda. Nze nkubuulidde, ebigere ebyo si bunene bwo, ebigere ebyo si kwagala kwo, ebigere ebyo ate tebikuluma. Okitegedde, tebikuluma, bwe bulwadde obuluma ng'oluwumu obw'ekigayaavu. Kkiriza abamanyi tukubuulire, kkiriza abamanyi tukulagule. Ebyo ebigere byo Nabinene akuluma oba amagulu go gayina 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 ekintu ekizimbiridde, kisinziira mu nnyama, gayina oluzimbirizo oba ekintu ekizimbiridde zimbiridde. Waliwo obulwadde obukuluma nga naawe nnyini bwo obutwala ng'obwokusaaga, tobufaako kubanga tebukuluma, tewali kikutujja biki. Kati nnyabo obwo obuzimbuzimbu obwo ebigere byo n'amagulu, Nabinene akuluma, olina ekitundu kya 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 nabitaka, nabunnya, kitundu kya Nabinene, kitundu kya kinene. Ago amagulu go, ekitundu kya Nabinene kituddemu ekitundu ky'obulongo. Obulongo bwo bugatta emirundi ebiri, bugatta obulongo, obulongo obutudde mu katundu ka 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 Kabaka Bulamu, obulongo obutudde mu katundu ka Kabaka Ndawula. Okitegedde, obulongo bwo bukubanja, era weegendereze nnyo nnyabo ekitundutundu ekyo. Kale nno ebigere byebyo, ebigere byebyo, amagulu gaago, ate njogere kindeke ki, kankugambe ekintu kimu, weefeeko, weezuule, weenoonye lubaale yenna, emigugu gyonna egy'ekika nnyabo otuddeko obuyinza. Olina obuyinza, era omusajja n'akuwasa aba yeekuulidde embazzi ku kugulu, ewaka aba ataddewo ky'okoola. Okitegedde? Kale kale, naye nga nnyabo kansubire nti weetegedde bulungi. Olina obulongo bwa Kabaka Ndawula, bulongo bwa Kabaka Bulamu. Omuntu alina obulongo bwo y'aba nnannyini lubaale mu kika. Obulongo obwo okusinziira ku magulu go bwe gatunula oba ebigere byo, enfaanana yaabyo n'entunula yaabyo n'embeera zaabyo si bwe butonde bwo. Ate gwe tosobola kweraba, olina oluzimbiriro, tosobola kweraba, olina olwengererero, olwengerezi oba okwengererera, okwengerera oba kyeki, okwengerera kw'ebigere, okuzimbirira kw'amagulu okwo, Ne gabeera ng'agabakadde, ne gaba nga gataliimu musaayi ate ng'olina omusaayi. Otuddemu ekitundu ky'abalongo b'ensi, abalongo ba Kabaka Bulamu, balongo ba Kabaka Ndawula bakubanja. Kyokka katuntundu ako katundu ka Maama Nabinene mu kitundu kya Nabitaka, Nabitaka Nabunnya. Okitegedde ggwe oluvannyuma lw'ebiseera nga weetuddeko, obuwangaazi bwe buliggwawo, buliggwawo mu biseera nga tonatuusa kufa. Okitegedde, naye nga ekirwadde ekyo kiritambulira mu kansa. Ekirwadde ekyo weegendereze nnyo abantu abalwadde kansa. Okitegedde, endwadde ezo ezimu eza kansa zikwata abantu n'omulaba nga waliwo we yagayaalira mu kika. Ezo endwadde za kansa ezimu ne puleesa gw'olaba yeeyongedde nnyo ku bantu. Amaanyi agaleeta puleesa musajja mukulu Kiwanuka, ate obwo bulwadde buzungu, ne kansa bulwadde buzungu. Awo abantu we babuzaabuulizibwa, abantu ne balowooza nti puleesa waali, ne kansa waali, asima waali, sikoserozi weebiri. Naye ebintu ebyo byonna bireetebwa maanyi ga butalabika oluvannyuma lw'obujeemu. Eriyo puleesa ezikwata omuntu oluvannyuma lw'emisiwa okubeera nti ziriko amasavu mangi. Omuntu alya nnyo ebisiika akola ki? Muntu munene nnyo, ezo puleesa weeziri, emisiwa nga zizibikidde. Eriyo puleesa ezikwata omuntu mpola naye ng'ajja alabulwa emisambwa n'agaana. Eriyo emisambwa eriyo puleesa ezireetebwa obutalabika. Si buli muntu alina puleesa nti yali yazibikira misuwa, alina masavu, abadde munene nnyo. Kati puleesa zaafuuse za bonna. Oba mwana muto afuna puleesa, oba muntu mutono afuna puleesa, oba mwavu wa mukyala afuna puleesa, oba mugagga oba munene afuna puleesa. Okitegedde? Kansa bulwadde bwa Kiwanuka, puleesa bulwadde bwa Kiwanuka, sikoserozi bulwadde bwa Kiwanuka ng'ali ne Kabaka, kyekituntundu Kabaka mwakkira mu bwa Kiwanuka. Sikoserozi, asima bulwadde bwa Kabaka. Okitegedde? Kyekituntundu eky'okuggyako omukka. Lwaki mbonaabona n'ono anaategeera tekyetaagisa kumunnyonnyola kumusulako busuzi. Naye agenda n'akwesibaku, alwawo okutegeera. Naye kakukomye wano, suubira otegedde. Ewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.